kuva mu ntandikwa wano omulundi gwe yamusookerako analaba essuuka nga zoonoonese nembuza omwana agenze mu piriyodi nangamba nedda maama. Oyo Mildred Nakaggwa omutuzi w'ennamuŋŋoona Lubya 2 mu ggombolola y'Lubaga wano ku nkingizi z'ekibuga Kampala. Omu ku bazadde abalina abaana banokulwayo mu alipoota ya poliisi y'omwaka gwa 2021 bakitaabwe be batuusako bulisamaanyi. Nakaggwa agamba nti bba Paul Serunjoji ow'emyaka 5 yazze okukanga mu kiro n'akuba kalifoomu enju yonna ekyabaviirako okwebaka olwo n'adda ku muwala we n'amukabasanya. Nga bw'ono okwata soda n'omusunda n'omala n'omusumulula gaasi oyo gwakuba naye nga bw'amala okukuba akacupa ako kaakubanga omulundi gumu ne muwulira ebibabalagala mu maaso ennyindo tuntu kutwala tuddamu kutunula ne baŋŋamba akozesa kalifoomu. Nakaggwa agamba nti bba bwe yamala ng'okabasanyanga muwala w'ono ng'amutiisatiisa nti bw'anaayogera ekintu kyonna ajja kumutuusako obulabe. Mwana yasooka n'agaana okwogera tumukwata mpola n'abasawo omu ku omu n'amala n'akiŋŋamba n'aŋŋamba maama taata naye aŋŋamba bwe nkugamba ajja kunzita ate yatuuka n'ekiseera n'aŋŋamba mbu omuntu bw'akula bw'atyo bw'aba. Wabula ono agamba nti poliisi bwe yakwata bba abantu ku kyalo bamusalira omusango nga bwe yandirese ensonga zino ne bazigonjoola ng'amaka. Kyalo kyonna kyatukyabanga buli omu bansalira omusango sandiyogedde ebibaamu mu maka nandisirise enswazi z'omusajja biki ebyo bye nkoze ab'emikwano gye ne bankyawa banneewerera okumpa obutwa ne bakubira ne balamu bange kuba kwaliko abamanyi ng'ab'oku kyalo nga kuliko abemanyi ne bakubira abeeri. Abeeri ekyantaasa yali COVID bandibadde banzitidde mu nju. Ono agamba nti okuva olwo muwala we omubiri gwanafuwa era buli kiseera abeera akaaba. Omugongo no joint mwe zijja zeegattira agamba side ne side awulira obugumba akagumba era akaaba nagwansi nagamba maama mpulira obugumba bunfumita buvaayo. Nakaggwa y'omu ku beetaye mu nsisinkano y'abannaddiini minisitule y'ebyenjigiriza ne minisitule y'ebyobulamu n'ekitongole ekitakabanira ebyobulamu by'abaana ki Center for Health Human Rights and Development okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye basobola okumalawo emize emikyamu egikolebwa ku mabujje naddala abaana abawala. Fati ya Kiyange akulira ekitongole kino agamba nti gavumenti ekoze kimala kusomesa bazadde wajye bayinza okuddukira okufuna obuyambi ekireetedde emize ekika kino okweyongera. Abaana bano be tuyiragajjalira ne bafuna embuto ate ne tumala omusango ne tugussa ku bo fefe nnyini ng'abazadde fefe nnyini nga communities fefe nnyini nga government tulina okwebuuza ekibuuzo tubawadde okuyigirizibwa okumala. Bino we bijjidde ng'omuwendo gw'abaana bakabasanyizibwa buli lukya gweyongera era alipoota ya poliisi ey'omwaka oguwedde yalaga nti abaana basoba mu 1,000 be bakabasanyizibwa era mu luwummula abayizi lwe batandise poliisi egamba nti abazadde balina okubeera obulindaala. Eyo embeera ey'omwana okubeera n'omuntu omukulu omu ku omu oba ne baana banne kiviiriddeko abaana bangi okuvumirirwa mu ngeri ey'okubakabasanya n'ebikolwa ebirala ebityoboola eddembe lyabwe. So kiba kirungi nnyo okwewala embeera eyo nti abali bali mu kisenge kyabwe ndaba ali ne ankowe ndaba ali ne antiwe. Kyokka enanga nanyiza abazadde batwa abaana we budde kubanga kiviiriddeko bangi okusirikira ebasoomooza gye biggwera nga bafiiriddwa obulamu bwabwe. Kiba kirungi nnyo ng'omuzadde okubeera mukwano gw'omwana wo kikusobosize ng'omuzadde okufuna ebimu ku byama abaana bano bye basirikira ate ebisobola okubayamba okutaasa embeera esobola okuviiraako okutyoboolwa kw'eddembe lyabwe. Pausiano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Siano Mukiibi bintuusiza ku ddakiika 2 eziyise ku ssaawa 4 kyekitundu ekisooka mpumulamu katono nkomawo n'ekitundu ekyokubiri tova. Twebaza KCCA kubanga tutambudde bulungi okumala emyaka mingi. Bwe tukomawo